Mumwaki oguyinza okuyita ku mbubbu nga tegwesokodde. Abange kabeera kayigiikirizo akasuza ow'empu gw'ematanga, ate ng'olwoteza olumu terukuyisa kubalya, olwo nze ndekewo ettwala ate ŋŋende nga njegayegana okubeera nga nduubirira okufuna ebiri abatabaazi. Kino kinogezi eky'olulimi Oluganda ku BMTV Africa. Yenze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro Nkonge Anvule Nantagwira kyeyakimu kiwoowolo munnyo gwa vvu atalina mazzi talya saava omwana w'abambejja omukenfu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi w'olulimi Oluganda mu nsona lulimi ey'ekinini empomera ennyo era enyumira abantu ate wonna wonna mbeera ntuuse. Nze nakuwandiikira ekitabo era nkyakiwandiika, ekitabo ekimanyiddwa nga Olulasangeye. Kirimu ebigambo by'olulimi Oluganda ebikadde bukuku. Oluganda olwedda luno Oluganda tebagenda kulumanya, abaana tebagenda kumanya Luganda luno, nkiddamu, teri agenda kulubagamba. Ebigambo bino tubirabye nga bigenda bisereba, bigenda bikunguyira okuwulira ddala, bizimirira, bizigamira, bikoŋŋonterera okufaananako omuguma. Naye neŋŋamba nedda, ekyononeka nga mwenna mulaba tokineeza munno, ate batugudde tajja mutwe wansi. Lwaki nfuuka nampa kimalongo ekkisa ly'embwa oba nakubyejula ng'omusanvu ogw'enju, kubanga nenyinimu gumukuba? Kwe kugamba nti nno ekitabo kino Olulasangeye mbasaba mukiwagire bazukulu bannange. Yitira ku WhatsApp namba eyo gy'olaba eyita wansi awo eyo Munnabusiro, osobole okuba nga omufuna owagire ekitabo ekyo. Kyetaaga obuwagizi bwammwe, kubanga olulimi si lwange nzeka, lwange, lwammwe, lwoli, lwange, lulwo, lwoli, ffenna lutukwatako. Alumirirwa yaggulawo. Kale muve mu byabatugudde tajja mutwe wansi, muwagire ekitabo ekyo. Olwaleero ku BMTV Africa, bannaffe aba Motherland Records baŋŋambye nsomese abantu ba Kabaka ku lyato. Eryato olimanyi? Walisaabaliramuuko? Omanyi eryato tetulitambuliramu, yatambulira mu lyato, yasaabalira mu lyato. Eryato bwe liba lisaabala nga baligolomola ku mazzi, lireka ekkubo, ekkubo etuliyita ekisiira, kubanga eryato lyo liba litambula lisiira. Tugamba nti lengera ekisiira ekyeryato nga lisiira. Oluganda lunyuma awo. Lisiira kubanga litambuza mugongo. Luno lwe lubaawo lwe bateeka wansi nga balizimba, litambuza mugongo. Entebe z'omu lyato ziyitibwa emmanga. Obadde ozimanyi? Waliwo ebigambo bibiri: emmanga, emmangala, emmangalazi. Obyawula oba tobyawula? Kambikwawulire. Aa, mwafuna Munabusiro, mwafuna ekkula. Emmanga z'entebe ez'omu lyato, ate emmanga, emmangala guba musu, akaswa akatono nga n'okusiiwuukirira kasiiwuukirivu, kayitibwa emmangala. Emmanga ndikugambye n'emmangala. Kati emmangalazi ye musajja atakkuta kaboozi ka kintu kikulu. Ontegedde? Ebintu ebimu mbirekako mundeku eŋŋunda, kubanga bino birabwa n'abaana abato batuddeawo. Kati omwana omutaana yeebuuza akawoozi ak'ekikulu n'akategeera, naye nga njagadde nsomese era obubaka mbuyisizzaawo. Omusajja nga ye takkuta takkuta akaboozi ka kintu kikulu gwe bayita emmangalazi. Emmanga, mangala, mangalazi. Kale nno emmanga zentebe z'omu lyato, ozitegedde? Kati waliwo embaawo zino ezibeera erudda n'erudda ku lyato. Embaawo ezo tuziyita amabasi, amabasi oba amabasi. Amabasi ago oluba lumu tuyita ebbasi, era nga n'entebe ziri bwe ziyitibwa emmanga, bwe luba lumu bwebeera entebe emu tugiyita olubanga, olubanga. Emabega wabeerayo omugoba w'eryato. Mwogera nti abagoba ba takisi sente bazitumazeeko, mubayita bagoba. Olulimi lwakyuka, mutugambe bali bavuzi ba takisi, bano bagoba. Omuntu avugira ekidduka ku lukalu ate omuyita omugoba? Abannaye mulimba, mulimba nnyo bazzukulu bannambi. Abagoba baba ba ku mazzi, era eryato bagoba ligobe nga baligolomola n'enkasi. Enkasi kyekyo ekirivuga, nga emotoka bweba ne steering ng'etambula, nayo enkasi. Lwakuba ennaku zino baleetawo engeri ya buyingini bw'amaato bwe bateekako ne kalisenda, ne kalisenda. Kaakati eryato eryo libeera n'omukugiro. Eno embaawo zino lyetegereze nnyo. Eryato liba n'obukugiro obw'embaawo obusembayo waggulu obutonotono ku gundi ku lyato okwo, tubuyita empero z'eryato, empero. Kaakati obusenge mwe bateeka ebintu, mwe bateeka ebintu, obusenge obw'enjawulo, obusenge obwo tubuyita eggami. Kaakati ate era mbadde mbagamba, emabega waalyo bw'obeera olyetegereza olubaawo olusemberayo ddala, omugoba gwe mbagambyeko nti taba muvuzi wa lyato, ayitibwa mugoba ow'eryato, kwatuula. Eyo bayitayo bulumba, era olubaawo lwe tuluyita akalumba, akalumba. Kati okutwaliza awamu ebulumba ye mabega w'eryato, ebulumba ye mabega w'eryato, yeetegereze omugoba waalyo gy'atuula n'asinziira eyo n'akuba enkasi. Era wansi wano wabaawo olubaawo kwalinnya ng'akuba enkasi, luyitibwa ensinziiro oba ensinzi, kwasinziira ensinzi. Kati eryato liba n'akantu akasenamu amazzi, mu ddyo liba liseeyeeya ku mazzi, akantu ako kayitibwa olutiba. Lwakuba nti amaato ag'ensangi zino ga mulembe nnyo nnyo nnyo, baagakola nga bagenze ne bagenda nga bakyusaamu, bataddemu nnyo engeri y'enkyukakyuka nti eryato lisanga nga teririna kantu ako, naye kabanga kati nga kabajjiddwa bubajjibwa ne kabeerawo nga kasena amazzi. Eryato lino ery'edda nga libeerako n'ekituli ekifulumya amazzi, kubanga oluusi amayengo gamanyi okutemeramu. Bwe njogera kye tuyita okutemeramu oba ontegeera, muba munziga bulungi, oba abatanziga babuuze abanziga abali ebuziga basobole okubeera nga babategeera. Eryato amayengo okutemeramu kwe kubuuka mu bbanga gati ne gagwa mu lyato. Ate era olw'okuba nti nno amaato gano gabeera galiko ze bayita endaagire oba entwi, nga buno bwe butulituli buyingiza amazzi mu mpolampola nga liseeyeeya, kati gagenda gawera. Ekifo awalegama amazzi mu lyato tukiyita ekiyiwo. Awo olina okugasenawo n'ofuuka omusenderezi, oyo asenamu amazzi n'abeera omusenderezi. Omuvunja ye mugoba w'eryato ali mu makkati, bayinzanga okukuba enkasi nga balinga basatu, ow'ebulumba, ow'omu makkati n'omulala. Kale nno eryato n'olitegeera. Mu maaso g'eryato nabagambye yo bayitayo olulimi. Waliyo olulimi, akantu akasongovu, akasongovu akayitamu ennyo kayitibwa olulimi lw'eryato. Naye ng'ate mu maaso g'eryato kutwalizamu tuyitayo omutwe gw'eryato, omugongo gw'eryato nagwo kugambye. Kati waliwo ebiti ebikwata embaawo zino ze tuyisa amabasi ezibeera ebbali n'ebbali. Ebiti ebyo tubiyita ebitaluma, ebitaluma. Kati kensomeseza eryato nkakasa nti nno olitegedde, kozzi tetulitikka, tukiyita kusiikira. Era we wava olugero olugamba nti omukulu tebamusiikira kuvuga, bamusiikira kubalira. Okubalira mu lulimi olunnyanja kwe kuwa amagezi abo abasabalira mu lyato. Gwe nga bw'obeera omanyi ekintu, omuntu ng'akaddiye, omusajja akaddiye obulungi ennyo, omuzeeyi omukadde munnange, abeeramu okubeera nga awa amagezi. Empewo agirabye atya? Empewo eyo y'amaanyi. Kati wugula bw'oti eryato, waliwo empewo ekuba eryato ng'erikuba muno mu mabasi eno ebbali n'ebbali, tugiyita embibi. Kati ate waliwo eryato empewo gye lisanga mu maaso nga lyesenda, empewo eyo tugiyita ensenda, tugiyita empewo, tugiyita entwetwe. Kati ate waliwo erikuba eryato nga liva mabega, liyitibwa ensenda, kuba liba lisenda lisende. Otegedde ensenda, notegeera embibi, notegeera n'entwetwe. Empewo nnyingi nnyo ziri ku nnyanja okwo, naye olw'okuba nti nno njogedde zino ezikwatagana n'eryato, njagadde empewo mbeere nga zo nnyonnyola ezo zokka zokka ezikwatagana n'eryato, kubanga bye nasomesezzaako olwaleero nga njagala bazzukulu ba Nnambi mutegeere ebikwatagana n'eryato. Era bwe lituuka tugamba nti ligobye, wabula bwe liba lisimbula waliwo omuti ogulisimbula okulijja mu kigolomolo. Ekigolomolo kye kifo we lisimbulire ddala, we libeera awo we lisimbudde we balijje, kiyitibwa ekigolomolo. Kiriko emikolo egikikolebwako singa abantu baba bagudde mu nnyanja, naye egyo sijja kugibagamba ku mpewo wano, kanjireke twekisize akira tunamma. Abange kambasiibule, ekyamazima ekiganira mbegera mmere kugwa mu ddiiro, ate omukwano gwo lusekese lwa nku. Munnange woluwulira lukutuka gwe ng'osuula wansi. Ate era abakopi nnyama ya butuuliro, buli lw'otuula ng'eyagaagala. Kansinzire wano eno mbasiibule, kubanga ayogera omwamaga, naye sijja kulema kubajjukiza BMTV Africa. Genda ku YouTube channel, subscribinga BMTV Africa, olabe programs empitirivu ennyo, olutotto, olutagajjo, olugegge, ezigenda okunyumira zikuleke nga naawe onyamaaliridde nga alya n'omutulago. Awangaale maaso mogi.